Raila Amolo Odinga, eno si photoshop, eno si firimu wabula bya ddala bya laali. Raila Amolo Odinga akikoze akikubye. Olwaleero Kenya emirimu gisannyaladde, buli kimu kitudde olw'amaanyi ga Raila Odinga. Anti amaze ebbanga ng'ajja ategateeka ng'ategeka Bannakenya nti tugenda kwekalakaasa, tugenda kweddiza ensi yaffe, tugenda kweddiza obuyinza bw'ensi yaffe okuva mu mikono gy'abo abaabunyagulula, abaabubba ku mudumu gw'emmundu, abaabubba nga bakozesa olukujjukujju n'ensimbi ze tutamanyi wa gye zaava. Kati nno olwaleero lwe lubadde olunaku mulindwa, Bannakenya bavuddeyo mu bungi ne beeyiwa ku makubo ne beeyiwa ku nguudo era nga baagirangiridde nga public holiday. Abantu bonna emirimu tebagguddewo tebazze ku mirimu wabula bazze okwekalakaasa okununula ensi yaffe mu ensi yaabwe mu buwambe. Kiyitiridde nno ekyatandise ng'eky'ekimpowooze gye buggweeredde Bannakenya nga bawaddeyo beekuluumuludde nga bagamba bwe tuba kusula wano tusulewo, bwe kuba kubeerawo wiiki nnamba tubeerewo naye nga Ruto agenze. Abantu banyiivu ne bakwata emiggo egyo gy'olaba nga bagamba bagenda kuswanyuula buli musirikale abeekiika mu kkubo ne Ruto bwe bamusanga mu State House bamuwawaanyule mizibu nga bamulanga okubba akalulu. Mbu omuzadde yenna mu Africa omwana bw'abba bamubonereza. Mbu kati ne Ruto bagenda musasabbula embooko nga bamubonereza olw'okubba akalulu. Kibadde kibuga Nairobi kino ky'olaba. Abantu nga baweddeyo bakuluumulukuse okuva e Bule n'e Bweya nga bagamba ekijja kijje, ekiba kibe naye tulina okuggyako Ruto atuviire. Bannakenya batuwadde challenge. Batulaze nti bo bayimirirawo ku lw'ensi yaabwe. Ggwe Munnayuganda gwe ŋŋamba. Ate si bokka n'abaana b'e South Africa bakikoze. Nabo beekalakaasizza mu bungi ne balaga Ramaphosa nti eno ensi si yiyo era tugyetaaga tulina okugyeddiza lino eggwanga lyaffe. Bannansi ba Africa bagenda bazibuka amaaso. Ensi ya Africa egenda ezibuka amaaso era gye bujja Omuzungu ajja kukaabawo ng'alaba Africa emuleseewo olw'omugigi gw'abaana abato abajja abaagala ensi yaabwe n'emitima gyabwe gyonna ate nga kino kigenda kuba kigenda kutokota ppaka nga bannakyemalira n'abo abakolera bannakyemalira bamaze okuva mu Africa era nga bannansi bagenda okubyekolera. Nga bayita mu kwekalakaasa nga kuno ate okw'omuggundu okulina ggoolo nti kiggweera mu State House tumuggyeyo situmulekaayo. Ggwe lindirira ogenda kubiraba. Abaana b'e Kenya asante sana, asanteni, mwebale kino kye mukoze kya ttabbu kya muwendo kyogedde kinene eri abadde abatulugunya n'okubayisaamu amaaso. Kati bategedde nti Munnakenya tamanyiirwa, Munnakenya tabambibwa. Awo Raila Amolo Odinga asante sana.